Ensonga lwaki tukuletera omuntu w'abantu naddala bwe tugamba nti tuleese omuntu bw'ati nga bw'olaba omukolo Tofiri Malookweza Kivumbi, waliwo engeri gy'atuzza mu bulamu buli obw'emabega ate n'atuzzaako mu bulamu buno obw'omu maaso, olwo gw'atudde awo n'ogeraageranya. Era nga akatundu ke tugendamu, mutabani wange Kivumbi, ensangi zino omwana akoma okwambala empale ennyimpi, ndowooza ng'amaze nga P1 oba P2 primary 1 oba primary 2, naye gwe wakoma okwambala empale ennyimpi nga wenkana oti? Saakoma bukomi. Empale ennyimpi nagyambala wane bwe nagenda mu technical gatandika course, twayambalanga empale ennyimpi nga tuli ekisubi. Nagyambala nga bengambye mu primary 1, nesobola okugyambala okutuuka mu 6 nenvaayo ne tugenda kusoma koosi ekisubi, era nga twambala mpale ennyimpi. Empale ennyimpi ezo nga ze zisinga okukola, kubanga omulembe ogwo ssennyabo gwaliko enjawulo, kubanga twali tukyali n'Abazungu. N'Abazungu abaatwalanga eggwanga lino be baayitanga ba DC, ba gavana, bayambalanga empale ennyimpi. Begamba zaali zakitiibwa ku ludda olulala. Wabula nti enjawulo eriwo nga bwe weeyongerako, osobola okusibako stockings empanvu ng'ozisibira no waggulu. Kale neera ffe bamu abaayambala ezo nga ziba zakitiibwa stockings ozise. So si sokisi wansi nga zikomera ddala wano wano kumpi ku mabega ne zigattawo empale weekoma kano mu ngeri eyo ate nga zakitiibwa omuntu ngale nazambala okutuuka omuntu bw'omugamba nti nagenda ekisubi mu tekiniko ndaba omwana oba ow'emyaka kale 21 oba 19 wali myaka kuwera kubanga nga benkuwulire nazaalibwa mu mwaka gwa 2008 1928 mu mwezi gwa Septemba. Nagenda ekisubi mu tekiniko mu mwaka gwa 1995. Kati bwawo balamu emyaka gyali emeka? Ndowooza nga 17. 18. Kati nagenda eyo mu mwaka gwa 1995 gye nasomera koosi yange ya carpentry. Lakini naafuna nkola ku katonda ne kupulika eyalingi. Naye nga koosi gye nasoma enzijjufu ya carpentry gye bayita CP. Ekirowoozo kyavaawa ng'ogenda okusoma ebyobubazi? Ekyobubazi byali bibiri kubanga mukyalo eri byalinga byabitiibwa. Byalinga byabitiibwa. Waliwo obwamakanika. Obwamakanika bwabanga bwa bugaali. Obwamakanika otegeezezza nti bwali bwa bugaali, olwo walabanga temuliimu nnyo kasente, lwaki wagamba kangende mu bubazi? Bubazi nabwo nalabanga nawali okweyongerayo. Nagendera kusoma walingayo koosi ne blacksmith blacksmith wagatanga nga sobola okugata sefuliya nozigatagata okuweesa okuweesa owambe amajambiya okukola ebbinika ng'ezo okukola sefuliya. Kale no kyenagenda nakyo nebye natuuka eri nentwala carpentry. Wano kyali kinjagaza, waliwo omusajja bamuyisa Nnume yali ayigiriza ne taata wange okukanika obugaali naye nga mulimu ssente nnyingi. Oli asobola okukanika akagaali nateekako empagi ng'ezo ki kale no nalingenze nakyo naye nentwala carpentry. Carpentry nga ngezaako ne Joseph omubazzi, waliwo ne muganda nga yali akola bubazzi nange nentwala ekyo. Kale no nze okuvaayo ekisubi navaayo mu mwaka gwa 1998 wabula nalina kojjange naye yatwala carpentry yakolako mu gavumenti ya Buganda eyali omukulu waayo naye n'agenda okusomesa e Buddo. Kati naye namwegombanga naye gye yakulangamu enzigi n'akolako abada nenzaagala kati nange nekitwala. Era mukuumula nagendanga waawa mukadde wange oyo e Buddo yali instructor yaya eyadabiza ebizimbe by'e Buddo ne maintenance works w'e Buddo, era yeyanyambako nze n'okubeera okuyimirirawo
Nzikiza nali wanjawulo kubanga saapakasaako kugenda kupakasa natuukira ku bukulembeze. Lwaki otugamba nti watuukira ku bukulembeze ng'ate wasoma okubajja? Anti okubajja okubajja okwo kwe natwala nagenda ku bukulembeze mu kubajja. Agamba natuukira ku kizimbe ku kizimbe. Kwali zibina ekizimbe kinene nnyo ennamirembe awo. Nafuna ebbaluwa ensembo okubeera e Buddo olwa kojjange. Buddo nayo gyali ssomero lya Bazungu. Niyo kuva e Buddo wa kojjange. Ye yansemba ne bawandiika ebbaluwa. Ensemba nti omusajja ono omulenzi ono amaliriza ekisubi. The qualified man. Alina obutendeke. N'ebbaluwa yange ngirina. Olde ne ngenda kati ekizimbe kye kyazimbwa. Kwaliko ababazzi. Kwaliko abazimbi, naddala kuzimba abazimbi baali bangi. Kale olw'okubanga nalina iriyo eri ate nga kuliko omusajja omuzungu eyali agikulembera, yali musajja Mungereza, yali Muholandi Mungereza, eyali Namirembe bamukiranga naye nga munnaddiini, Reverend Dominican Clark. Nga yankulembera ne tubeera naye nga nze mmuddirira. N'omulenzi avudde e Buddo naye yava Buddo, Buddo College. Naye ng'atwala buwandiisi, nze ng'antwala obuzimbi buno, nga nze fuwamaani waabyo. Ogenze olina mirembe, otandise okakkalabya emirimu. Eri ewaffe e Buddu wavaayo dda olwo? Naye navaayo dda. Navaayo bwe nagenda ekisubi. Nagendako katono okuwumula. Empumula zonna saagendangayo. Empumula nawumulyanga wa kojjange yali Buddu. Yali stocks e Buddo. Kale ne Buddo nagendayo katono nagendangayo mu mwaka omuno taamu emu. N'oguddako taamu emu kwegamba okutwali wamu kwegamba n'emalira eno. Awoolza mwami Tofiri. Olunaku lwo olwasooka okujja mu kibuga Kampala buli omu atuwa olunaku lwenga lwa njawulo. Gw'olulo lwali lutya? Lwali lwa njawulo nnyo. Era gwe mukisa gwe nafuna nyabo. Mukadde wange nava ekisubi manya be nava e Buddu. Twakwata Ntebe, twakwata Bukakata. Bukakata waliyo meeri by then. Twalinnya meeri ne munnange baali bamuyitanga Yohana Lutalo. Mutabani waffe wa ku kyalo ne tujja abantu babiri nga tuva ku kyalo kye bayita eŋŋonda ti ne tugenda ekisubi. Twayita Bukakata, ne tulinnya emmeeri ne tugobya Entebbe. Bwe twava Entebbe twatuukawo kiro, amataala nga gaaka, ne tugguka. Naye nga amasannyalaze tegannajja, njagala okimanyi. Amasannyalaze gaali tegannaba kujja, naye nga waali waaka. Ne tutuuka wa? Ekisubi kiro. Ne tulyoka tukata ekisubi. Ekisubi enkeera ne batuwandiika. Kole lwe twasula, ne batuwandiika. Naye nze omukisa gwe nafuna ogw'enjawulo. Weeta nga mwezi gumu bwe baatuuka okwagala okutumugula ebintu e Kampala. Nze Malookweza ow'ekyalo w'e Buddu. Nze gwe balondamu n'omwana omulala ne bantuma e Kampala okugula ebintu. Olw'okuva ekisubi okujja e Kampala? Situkangako yo. Okwogerera nako nti nze Malookweza ow'e Buddu nze gwe batumye okujja e Kampala. Ekitegeeza nti kyali kinene nnyonyonyo mu bulamu bwo. Ekyo nze nkyogera kaakati mutima gwa naye mu baana nga bwe twali ku ssomero. Naye nga tewaliwo abaali bavuddeyo abazaalibwa mu Kampala, waliwo abadde twalina abavudde ensambi, abavudde ki, abali ekisubi abazaalibwa wano. Kiki kyewalaba mu Kampala ky'otasobola kwerabira mu kiseera ekyo? Bingi. Wali nasooka nakugida bugindi gindi wano e Kajjansi. Njagala omanyi nti emmotoka zaali nnyingi, zaali entono. Kale siduuka nti byali bingi, byali bitono. Nasooka okulaba obuntu ne mugwe ntubutwalayo. Naye nze gwe baalondamu naye munnange. Tubutwala, tubitwalayo ne tubituusa. Naye nga nali sirinnyangayoko. Emmengo eno ogendayo otya? Waki? Emmengo. Emmengo. Nagenda Emmengo. Kiwanvuko naye nga ogenda okutuuka e Mmengo namala kubeera wano ku kyalo kuno. Wano wetuli? Wano.
kino kyalo kyabannamasole. Kyabanna? Kyali kyabannamasole kino. Twalina omukyala bali bamuyitanga eriwa byafaayo naye naye amakale nga ligindi awo. Kale nno nabugindi kawala. Ninga inanyini kyalo kino. Wano wetuli. Wano wetuli. Bwayise. Nabweru. No kazo. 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 Naye nga tata wange bali bamuyita Sebatindira. Reverend. Yali nanyini wano. Yali amakaga ga nyumba yali waggulu wali. Nange we nabeera n'ennyumba ya ssubi. Ng'etonya. Ne ngibeerawo nko okumala emyezi nga giiyo. Wano wetuli yali nnyumba ya ssubi. Wali waggulu yali nnyumba ya ssubi. Ali ku Bukedde TV tokwata ku kalimiko. Saagala gavumenti remote ngenda kukyusa. Tutuuse ate kukinyuse. Katusooke tuveko mu bulango ate oluvannyuma tukomewo.